الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Abwetukoola abantu okusiramuka ne balaba amannya agateekebwamu beewuunya, bangi basigala beebuuza ekibuuzo nti ye bano bafaaki, munnange kiikino? Ng'oggyeko ekyokuba nti Obusiraamu y'eddiini yokka Mukama Katonda gy'atwagaza, era nga y'eddiini y'ababaka bonna, Obusiraamu busukkuluma ku nzikiriza zonna ne bweyawulira enkizo ng'ezimu ze zino. Siramuka ofune enkizo zino. Enkizo esooka, Obusiraamu buwa omuntu obweyamu obw'obutebenkevu. Yagamba Allah mu Suratul An'am aya 82, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Yaga nti abo abakkiriza Allah ne bagoberera amateeka ge ne babeera nga tebambazza bukkiriza bwabwe buno na bulyazaamaanya bwa kugatta ku Katonda, abantu abo nno bokka be balina obutebenkevu kuno nno ku nsi, abo bali safe ate n'oluvannyuma lw'okugivaako. Kale nno beera musiraamu ofune obutebenkevu kuno ku nsi n'oluvannyuma lw'okugivaako. Enkizo ey'okubiri, Obusiraamu buwa omuntu obuluŋŋamu n'ekitangaala kya Mukama Katonda nga bwe yatulaga Allah mu Suratu Yunus aya ya 9 nti inna alladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim. Ddala abo abakkiriza Allah ne bakola n'emirimu emirongoofu, abo nno Mukama Katonda baaluŋŋamya, omulezi waabwe abaluŋŋamya, ng'abaluŋŋamya olw'obukkiriza bwabwe bwe babeera bakkiriza. Kale nno abantu bano batambulira mu kitangaala, obulamu bwabwe bwe butyo bwe bubeera. Kale nno yenna ayagala ekitangaala yeetaaga kubeera musiraamu. Enkizo ey'okusatu, obulamu obulungi obw'okugasa nnyini bwo kuno ku nsi ate n'oluvannyuma lw'okugivaako. Wulira bwe yagamba Allah mu Suratu Nahli aya 97, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Oyo yenna akola emirimu emirongoofu, abeere mwami oba abeere mukyala, nga naye mukkiriza, amakulu akkiriza Mukama Katonda era agoberera amateeka ge, omuntu oyo tujja kumuwangaaza obulamu obulungi. Obulamu obulungi nno bwebwo obuyamba nnyini bwo okubeera nti yeeteekerateekera obulamu obw'olubeerera bwe tulibeera tufudde ne tuva ku nsi kuno. Obulamu obwo nno ojja busanga nga bujjuddemu Mukama Katonda okuteebesa omuntu n'akola emirimu egyo gy'ayagala. Obulamu obwo bujjuddemu omuntu okubeera nti atebenkera n'ekyo Mukama Katonda ky'abeera amusaliddewo n'ebirala ebigwa mu kkowa eryo. Enkizo ey'okuna gye weetaaga okubeera omusiraamu olyoka ogifune kwe kubeera oba okukuuma ekitiibwa. Yagamba Allah mu Suratu Al-Munafiqun aya ya 8 nti walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Era ne Allah subhanahu wa ta'ala yenna nnyini kitiibwa era n'omubaka we n'abakkiriza nabo bakitiibwa. Bannange, omuntu agondera Mukama Katonda yabeera n'ekitiibwa. Omuntu agatta ku Mukama Katonda n'agaana okukkiriza Obusiraamu n'abeera muwakanyi eri Mukama Katonda tayinza kubeera wa kitiibwa, wabula abeera munyoomoofu. Enkizo ey'okutaano, kwe kutaasa kwa Mukama Katonda n'okufuna obunywevu. Ebyo nno yabitulaga mu Qur'ani, Suratul Hajj aya 38,
bwe yagamba nti inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, ddala Mukama Katonda defendinga, ddala Mukama Katonda ataasa abo abamukkiriza, n'abeera nti abataasa enkwe z'abalabe baabwe, n'abeera nti abataasa akabi akaagala okubatuusibwako abantu abawakanya Allah subhanahu wa ta'ala. Ne mu suratu Ibrahim aya ya 27 yagamba Allah nti yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, ddala Mukama Katonda anyweza abakkiriza n'ekigambo ekinywevu, ekigambo kya la ilaha illa Allah, ne babeera ku busiraamu olubeerera, newankubadde wabeerawo okusoomooza okw'enjawulo, ne babeera n'ekigambo ekyo ekinywevu. Kale nno abali ku bigambo ebirala nga si kya busiraamu, ebigambo byabwe si binywevu, ekyo nnakibakolera mu bulamu buno obwensi n'obulamu obw'enkomerero. Kale nno buli bw'olaba ng'amaanyi tuteekayo mangi okukukoola obeere musiraamu, bino bye tukwagaliza n'ebirala bingi. Tusaba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atuwa enkizo zino, atukumbira obusiraamu, ate atuuke okutujjulula nga tuli abantu abasiraamu. Assalamu alaikum.